Kenya ku capacity ya retard kano chiza besiji namu abayingira mu nsezi njawo kabere mu 7 tayingira mu America na mundu nowhere kabere mu 7 mu gwanga ya America ebeli ya UK tayingira na mundu no kati bana bali mu East Africa nabo okuyingira ne mundu zimara kubera registered yao kabazi registerinze kompuri ya bulungi nyo boba kati kino kwale kuleno kombesoani boba zizo musaba kusanze nolo full ammunition mu gwanga ya Kenya Kenya yesoko kuvonana wa mukatenge je musibirungi kuoli musebe ni kuoli mwenda kwemuli so stop fooling Ugandans. If they caught you ready-handed with a gun in a foreign country, it's that country to charge you first, and they can't extradite you to another country before they charge you from that country. So can we go to Zaki? Alikia jini sanya cha atu jina chitufoki dechi zibu basibo neba nyabu omutu ye na bukua atiba mungu wangi dana necho kuruanyisa teba kuzawa mwe baku vune ya mwamu seyo olo kusangi wane mundu mbenji wa mateka ilato sobo la kuvayo mpuli debu nunginyo kati mauli ya kwa msangu tunadu kano chiza besi wama kutine mundu mkenya mvuna na msangu tute mkoti within the period of 12 hours batu kasuka kulari dana etu wadana mitwe batu kasuka kulari etu wadana mitwe kano mbuna mbusele mbuna mbute baba kuwa atane mundu mwusenda na kebele wanda toso wala kubda mu Uganda basoka kuvunana misango ya kisangu wana mundu mbuchamu ni baku siba besije neba nomwe namulinga ngebi yae mwirondele uu nze mbavumbe yi jenero mbatanda mwichi nchibagambi mu jenero nchibagambi mu pros mulinga ngebi yae mwena neba kama ba mwa auto ake kawa ilaka soka kawa ilaka koko bini chetu ita okusabu musibu mungja musenda na muza musenda chitu wana process either within 7 working days ngabuise mu mateka 7 working days ngabuise mu mateka owe kitono nyo 5 days ngabuise mu mateka ense musaba eteka ye misango no bujulizi ngabayine enkolagana eyo kuchusa abasibe eyo kuwanisiganya abasibe era ne intapo ekibamu intapo informing bwa kubanga Uganda signatory ku mateeka ga UN nti UN ekosa intapo okwata abantu muliddewo kesi yonna nti intapo yabaddewo mukwata n'okuzza baba gaya musajja abulidde Nairobi ate kati bamuyingize Uganda mukukua nisiganya abasibe techukula within 12 hours it is impossible mwachitake debono jinyo katana nchiza besije oboli kasangati oboli kasangati oboli mnyumba ya wadeni wakumina ilu ziga saga na kumanya oboli chitada saga na kumanya wabula chimanya itifewa ntuwabuka onda tuwavaonda olinzo oboli kasangati ngabwe mbanye vintu vya mwe oboli mnyumba ya wadeni obeyo na akulira makomera nga jolio tundu la TV na kupa kutendeko ni simu jina kati nze mbabiza ati information is in either you know chali na wanu wansi mbabiza wachitekete nze mbabiza mbuli la wanto mateka nga baga hivi lide amutekete uro unji nyo kati mutekete uro unji nyo na yoli hapo lide Nairobi
Alisa zoze bili mabuntu taingi na moko mkote kusawa tani zo kumacha. Ngaba kote na mundu Nairobi. Elaba buze, mundu za mkote na ze Nairobi. Luwacha ati bazikomeza we Uganda nge mundu ze Kenya. Ask you a serious wongo bo. If Vesige was arrested in Kenya with firearms in Kenya and those guns belongs to Kenya, why is it that those guns were brought to Uganda and they charged the suspect with those guns, and those guns were caught with him in Kenya? So who is fooling who? Out of the woko against the consonant and the mutagi debuji ono bwamala okubagamba ebigambo bamugamba tujja kuyita olwokinga ekitabo mukulu okinga ekitabo then awo muzanyi wejja okutandikira ndoza mutegedde obulungi nnyo ono kye kyamututte Kenya nga mission weyina okugweraawo nekugambye siga ekifaananyi ng'ebintu bino byonna byadde birina kubeeramu pulezidenti waffe Umaru Kyagulanyi Ssentamu ngo byadde birina okuggweramu naye bwe emmanda zo zamugamba togenda oba essimu n'atazikwata ne baleeta ono substitute aguzannyi kati substitute muzannyi muzannyi kuyo kusindika kifaananyi nti ono tumukutte naye waliwo omunene omulala ajja. Tugenze mu maaso. Richard Kana Chiza Besigye yaze Kenya nga akimanyi bulungi kani CMY oko statement sezo umuakwati dechari ono muzirete ngo bujulizi nti mwamukutte nenda bakuba mwakubanga ambe ulida mwe ono yazama njibu lichimucho nacho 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 na first and foremost a person like Richard Kana Chiza Besigye is not like any local person or any unknown person. Richard Kana Chiza Besigye is a big person in Uganda and also in East Africa. Apart from Uganda mainstream medias, including the newspaper, who wrote their kasasiru or their bullshit? One more paper on no amount of one is a contrary kind of chisel is young what the Nairobi. The Mugakuba and Muga Mamu is a Gakuba Mamu Bama Yuruji, no is a Gakuba and Muga Sindi Kilamu by IM. Mu is a Gakuba and Muga Sindi Kila. Muyinza okugakuba ne mugesindikira essaala zino mugateeka ku mitimbagano nti ati atubuuza tutaga bujulizi walupapula NTV Kenya tiyapostinze Nation waliwo TV nyingi kati zaapostinzeeko Kana Besigye si kiyenje era omuntu n'ekiraga mbajjukize kino omuntu bw'ayingira mu Kenya oba mu nsi endala ng'ayingidde mu mateeka aba avunaanyizibwa ku nsi eyo gy'aba ayingiddemu
mpaka ange nakuze ziweddeyo zeyasabyo kuyingira mu nseyo kati gwe tosobola kujja kuwamba muntu oyo no muyingize gwanga lo direct nga temuise through negotiations ezili diplomatic obange ziita mu international laws. Do you copy that? Wamu funa bulungi bwe funa visa ne nyingire South Sudan oba ne nyingire Congo oba Kenya nga bampadde nako 5 obunaku lwe nyingidde ate Uganda najja ne nkwata wa polisi ye Congo ne nkwata nga sina musango enzi tesobola kunziza Uganda unless nga waliwo diplomatic negotiations era nga international laws kuba ziri no tosobola kati mwe omuntu yayingidde ne mukwata ate kino kye kimusaazi zimu ne muvuga nayingira oli si kiyenge oli muntu amanyikiddwa tewataba wadde akawulira kama mafina unatunda eddagala ebigala nga mbu yawandiiseko ku Facebook ye Comrade Babu oyo natawandiikako wadde Comrade Babu oyo natawandiikako yadde otuvuddeko katugende walala So now abantu bana abatano omuli rutadikano kiza besigye